Tubadde tusaba basooke bagaziyeeko okubeera nga tukuba n'ebisaaniko ebiri mu Kampala okubeera nga bikendera nga landfill zigaziyeeko, like nga si eka 6 zokka ezeetaagisa, nandirowoozezza at least zandibaddemu acres nga 15. Neraliikiridde nnyo ku bulamu bw'abantu baffe abakola wano. Abakozi abali wano bakolera mu mbeera ya bulabe nnyo nnyo nnyini ddala. Akaseera k'omala wano olabira ddala nga obulamu bwo buli mu katyabaga. Kisookera ddala tewali value for money. Ffe nga kye tusanze wano tewali value for money. Buno obuwumbi 4,100 bwe baga nti basaasaanya wano okulabirira Kiteezi, ago malya nsimbi. Ekifo kivunze, otadde wano ensozi n'ensozi ez'akasasiro, leachate ng'akulukuta mu batuuze, ebintu byonna byavunda dda. Tewali way bridge wano batuuka wali tusanze n'oliraga nze baŋŋamba oteekako ttaani meka 4.2 buli lwajja n'ateeka akamotoka konna kali bwe kati n'alimba. In fact ne statistics bwe batuwa wa bulimba. Kakati embeera efaanana bw'etyo toyinza kuŋŋamba nti osaasaanya obuwumbi 4,100. Era bwe tuddayo kye tusookerako kwe kufaafaagana n'abali ku ssente ezo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.